zigonjoddwa. Waisi omwezi mulamba mbu ky'oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti lufuluma ssetteeserezo w'eggwanga nga baagala gavumenti esooka eyanukula ebibuuzo njolo bye baalina naddala ku ddembe ly'obuntu. Kino kye kivuddeko akayuguumo wakati wa gavumenti n'oludda oluvuganya abalondola ensonga ke bayise enkalu zennyini wakati wa gavumenti n'abagivuganya mu Paalamenti. Abakennenula ebyobufuzi era bagamba nti akakodyo ab'oludda oluvuganya gavumenti ke beekwata kabubedde kandijjamu gavumenti omwasi. Embeera bw'esigala ng'eri bw'etyo okumala ebbanga, naye tuyinza okutuuka mu kiseera nga tulaba nti Paalamenti etambula nga bavuganya gavumenti tebaliimu kubanga esobola okukikola. Naye kiba kikosa demokrasia yaffe, kiba kijirinya, kiba kijiteeka wansi. Ku luuyi olulala, gavumenti yalabika ng'efuusa kyesirikidde ku nsonga eno, ekyawaliza amyuka sipiika okusindika Paalamenti mu luwummula. Oluwummula luno lwolekedde okuggwako wabula Mpuuga ne banne bakyakalambidde. Mu demokrasia kikirizibwa okuteekako embeera eyo okulaba nti gavumenti bagitadde ku nninga n'evaayo n'ennyonnyola by'erina okunnyonnyola kubanga erina obuyinza ate erina okubuulira abanansi kiki ekigenda mu maaso nga bwe kiri. Kati waliwo abagamba nti embeera eriwo etadde abakulembeze ba Paalamenti y'ekkumi ku mizaani wakati mu demokulasiya eyeveera. Paalamenti evugibwa omuntu omu bamuyita sipiika n'omumyuka we, abo be bafuga Paalamenti era be balina obuyinza leero. Kati mubasonzeemu ettaala ettabaaza eri kubo. Omubaka Lulume Bayigo wa Buikwe South agamba nti Paalamenti mwakiika ku mawuggwe gaayo abiri esigazzaako limu. Naye tosobola kugamba nti nno tugende bugenze mu maaso bali tubaleke ku byabwe, no, kubanga beekandaga ku lw'ensonga ze tukkiririzamu. Bayigo agamba nti abaka ab'oludda olumu okwegazaanyiza mu Paalamenti bokka kikyamu nga kisaanye kiwerebwe ne mateeka agafuga Paalamenti. Okusalawo kwabwe okugenda mu maaso nga Paalamenti esana amawugge ga luuyi lumu mwe mugenda okubalamula. Naye okusalawo kwabwe okugamba nti nedda gavumenti mukole ku bintu byaba opposition badde tusalewo ensonga za Paalamenti. Kati amaaso gali ku bukulembeze bwa Paalamenti okulaba obanga busobola okumala akatuubagiro kano. Kati abakulembeze ba Paalamenti, Right Honourable Speaker ne Right Honourable Deputy Speaker, kati kino kijja kutulaga engeri gye basobola okutereeza embeera bwebe ekyankalanye nga bweri kati. Kayunga Paul, Victoria Bagaya, NBS Amasengeje.